kayo. Waliwo obunkenke bungi nnyo ku nsonga ya security alerts mu state house. Abasajja bagamba dinu zaabwe, agenda zaabwe, ebigendererwa byabwe, ebiruubirirwa byabwe, bye bayinvestinzeemu emyaka n'emyaka, bye batambuze ebbanga. Ekigambo security alerts, ekigambo drones, n'ekigambo mpoma satellite. Kati bazeeyo ku drawing board babuuza ebintu bino byebiki. What is mpoma satellite? What is drone zange? What is sources zange? Baani siriyasire baani ababalimu kati bagala kusoka kukikolako kubanga diru zaabwe zonna ebintu byabwe bye batambuliddeko emyaka bimenyese biganya okweyongerayo olw'ebigambo bino ebiyitibwa drones oba mpoma satellite. Kakati bagamba basooke banoonye ekintu ekyo kitegeeza ki, tubikola tutya, okubanga tebakyalina kye basobola kutwala mu maaso, buli kimu ekiriwo tuba twakyogera. Nabo baswala bingi tubibasuuzizza, bingi tebasobola bikola, bingi tebabikola nga bwe balina bikola, bwe babikola ne mujjayo obuntu ne mubutematema ne baswala. Twabawoninga ku kirwadde ky'amaaso, genda olabe ekiri e Uganda. Era abantu bangamba pasita kyogereko, pasita yogera kubanga kirudde. Twabawoninga nga tubabuulira ku kirwadde ky'amaaso n'ebirwadde ebirala ebyo bye mulaba ennyonyi nga zitambula zijja ne ziyita ku mpimpi, zijja ne ziyiwa ebintu. Museveni n'afuuyira ebiddagala kubanga COVID yamukolera omusimbi omuyitirivu. Alowooza mbu era nakugamba omwana bw'aba abaana babanga batambula obanga atambula n'alonda ssente taddamu kuyita ku kipapula nga takisambye, akisambala bw'oba kyekweseemu ssente. Kati Museveni COVID yamukolera, alowooza okuddamu okukola omusimbi mu kintu ekiyitibwa endwadde oba pandemic. Tubadde tujja nga tubibagamba, ndowooza kati mubirabe ebiyeka. So waliwo ebintu bingi nnyo Museveni ebimutuulidde era bennyamivu nnyo ku waliwo ebintu bye baayogeddeko ebibatuulidde nga empaya yaabwe eya senchale eya Tusihima dynasty eyo erimu akabano, ekyo kitegeeza kabano. Diru zaabwe zonna zonna zeesibye, akabano e Uganda kifuuse engombo. Gwe simanyi oli wakabano, oli wakabano nkumanyi, ako kabano. So ebintu byabwe byesibye olw'ensonga eyo. Alina ebintu bingi nnyo Muhoozi Project abaamagye baalemwa okugiyimiriza. Sejjusa n'abyogerako ne bimulema. Eyo esa abantu bakazini bafa Muhoozi Project, banyakairima bafa Muhoozi Project, ffe tusobodde ogibulookinga ab'omulembe guno. So temugwamu maanyi, mwongeremu amaanyi kubanga egundi yaffe bagiwulira era bye tukola tuli ku mulamwa omutuufu. Ngenda kubyogerako wali nga tuyingidde mu kigambo kya Katonda. Waliwo ebintu bingi bye tujja tuyogerako ko, olumu ne mubiyita ebyokusaaga. Najja wano oluli ne mbagamba nti Mpuuga bategese okuleeta abantu ku kitebe bakolewo furakasi, bakubirewo amasasi, wabeewo emirambo egigwa. Kabe Kasingi ne His Excellency yennyini akubwa essasi afiirewo, oba ye bw'aba tebamufunye nga ye tebamukubye, basibe ekitebe kibeere anda gundi nga poliisi bw'enoonyereza emyaka nga 7. Ekitebe kisibwe tekiddamu kukola mulimu gwonna poliisi ekitwale. Ani yawulidde tamale mirundi ng'ayogera ekintu ekyo? Lwakuba ye yakitadde ku abeedi bwanika mbunno Mpuuga yagaanye bakulimba. Mpuuga ye yabadde akikulembedde era ekyakigisizaawo lwakuba twakyogedde mu security alerts. Era essaawa yonna basobola okukikola oba nga baakiggiddewo ddala, tetwogera bintu nga tetubimanyi. Eyo y'emu ku nsonga. Ensonga endala bye baayogeddeko, buli Museveni kyabaddeyo tubadde tukikuba, twakuba
Alien Skin Project ya soka. Nabali itende project ya yoku vili. Elimu nefiki Gaza. Dangote safiki. Baba wade amabalu wa agobu yigirize. Okujo kwesi imbao. Mukaruka bili abili mumukaga. Okubrokinga n'okubuza abuza abantu. Tugenda kuddamu erimu. Politics tugenda kiraba Museveni bwabadde nga jja kikola n'abantu be okutuuka leero tugenda kiraba ogenda kitegeera mu bulambulukufu bwakyo nga tukozesa obululu bwonna obubadde bujja bubeerawo olabe Museveni bwabadde ajja nga atuzannya n'abantu be nga ffe tetubimanyi So ensonga eyo temugiyita ya kusaaga najja ne mbagamba nti Bujingo tasobola kuzimba kukananirandi. Nemba gamba au kukananirandi suwa bujingo bujingo tagenda. Mumanyi nti kananirandi bajisivye. Bajigade. Choma atitegedeko. Ababade yorero. Ababade yosimanyo echiro. Bavude wonga bachika kasiza. Tewacha alikudamu kusaba. Mpaka baba gambe service bagenda kuzifuniranga ku radio ne ku TV ku soroti media. Wakana nabagamba nembagamba bagenda kuba wechi bati wona bagenda kola ubirala nemponi nga abantu be kubo lili eriva awokusatu ku Northern Bypass okugenda ekawala amaduka agali awo mwabali kumugukirogwa bugingo nabawoni nga ntino mugenda kuvaawo muteke wabi abaspeya wawo mugenda kuvaawo